Mugekiro kyalero gavumenti emirize eddagala ebyekiwamba abantu birinye kadaga Bobiwine Abijjuliza Parliament. Ekitongole ky'ensi yonna ekirezi ky'eddembe ly'obuntu Human Rights Watch kyongedde okuteeka kasita kanene ku gavumenti ya Uganda ne kigisaba ekomye embagirewo ebikola ebyokuwamba abantu ebigambibwa nti bikolebwa abasirikale ate abalina okukuuma emirembe. Mu kiwandiiko aba Human Rights Watch bafumiza leero basabye abasirikale abeenyigira mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka bakwatibwe era bavunaanibwe ng'amateeka bwe gagamba. Abalwanirizi b'eddembe era beegayiridde gavumenti ya Uganda ekomye embagirawo enkola ey'okuggaliranga abawagizi b'oludda oluvuganya gavumenti mu bifo ebitamanyiddwa mu mateeka ate mu batwala ebbanga eddene nga tebawozesebwa. Bajjukiza gavumenti nti ssemateeka wa Uganda wamu n'amateeka agafuga ensi yonna gakirambika bulungi nti omuntu yenna bw'abazizza omusango akwatibwe nga mu nkwata emanyiddwa atwalibwe mu kkooti okuwoza nga ataawozesebwa mu bbanga lya ssaawa 48 era alina eddembe ly'okusisinkana bapuliida be kababeere ab'oluganda lwe. Abakulu beebuuzizza nti enkola eno ey'okubuza abantu ne batamanyibwako gye bali olunaku lwe yatandika mu Uganda lwakumeka era omu ku banoonyereza b'ekitongole ekyo Oriem Nyeko agambye nti ebikolwa nga bino tebirimu kalungi konna okuggyako okwongera abantu okwennyika n'okwekyawa. Gyavuddeko minisita w'ensonga z'omunajjeno Jeje Odong eyanjulira Parliament olukalala lw'abantu 177 abakumirwa mu nkambi z'amagye nga bano nno yakakasa nti bazze bakwatibwa okuva mu mwezi ogw'Okumi mu mwaka oguwedde okutuukira ddala mu mwezi ogwokubiri nga gavumenti ibalanga okwetaba mu kwekalakaasa okwaliwo ng'omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu akwatiddwa. Abalala babalanga kubeera na bintu by'amagye n'abandi nti baali bateekateeka okwekalakaasa nga bawakanya ebyava mu kulonda. Wabula ab'oludda oluvuganya gavumenti n'okusingira ddala ab'ekibiina kya National Unity Platform olukalala olwo baaluwakanya bagamba nti olukalala lw'abantu abo abazze babuzibwawo luliko abantu abasooba mu 400. Aba Human Rights Watch bagamba nti batuukiridde ab'oluganda lw'abantu abazze babuzibwawo n'abamu ku baali babuziddwawo oluvannyuma ne bazaawuka nga bye balombojja byonna nnaku nsa. Ssente wakakyuka Parliament yakalwanisa eddembe ly'obuntu Jennifer Nantume Egunyu agambye nti ensonga y'okubuza abantu nabo tebatudde butuuzi bagikutte kannabwala. Ebyo nga bikyali bityo omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu era omubaka wa Kyadondo East ensonga z'abannansi abawambibwa buli lukya zitutte mu Parliament agisabye eragire ebitongole ebikuuma ddembe okuyimbula abantu abo. Guno gwe mulundi ogusoose Kyagulanyi Ssentamu okwogerera mu Parliament okuva okulonda kwa bonna lwe kwaggwa ng'ategeeza Parliament nti buli lukya bannayuganda bangi abawambibwa abasirikale nga n'abasinga tebamanyiddwa ku mayitire so nga bakaawunawo bo abasinga bazuuka nga bajjudde ebisago n'abamu baalemala. Ugandans are being abducted on a daily basis by security operatives in notorious vans called drones. They are being held in unknown detention centers, in military barracks, and indeed in many unknown places, torture chambers across the country. Just yesterday, a 24-year-old Chiwewa Tony, also known as Neto, who is our cameraman, and the NUP youth chairperson for Mosque Zone in Chibuli, Ewan Busonga Najib, were brutally abducted by heavily armed security men in plain clothes. The abductions were on camera. Those that have been lucky to come out alive, Madam Speaker, they have spoken of how they've been subjected to unspeakable torture and brutality while in detention. Kyagulanyi agambye nti bangi bazze basimbibwa mu kkooti y'amagye ne baggulwako emisango kyagambye nti nakyo kimenya amateeka. Many of our other supporters, like Roger Semakula from Mukono district, have shown up dead, murdered. Only yesterday, Madam Speaker, a man called Luca Fabian, who was kidnapped from Arua, badly tortured and dumped in Nakawa, passed away, and he will be buried in Arua tomorrow. We wonder, Madam Speaker, if we have a constitution in this country. What happened to the requirement to have arrested persons presented before the courts of law within 48 hours? What happened, Madam Speaker, to the prohibition against torture, which is a non-derogable right? Why are our civilians being tried in military courts? Kyagulanyi agambye nti akimanyi bulungi nti Parliament ne mweragira gavumenti n'ebitongole ebikuuma ddembe si byakuyimbula bantu abo era nti byakwongera okuwamba n'abalala kyokka nti kasigale mu byafaayo bya Parliament nti ensonga eno yatuusibwayo. Speaker wa Parliament Rebecca Kadaga ensonga zinaziweereza eri akakiiko ka Parliament akalondera eddembe ly'obuntu kazinoonyerezeeko. Akakiiko kano Parliament bwe yali yakadde okuva mu luwummula olw'okulonda
Speaker yakalagira akanoonyereze ku bikolwa eby'okutyobula eddembe ly'obuntu ebikolebwa ebitongole bikuuma ddembe naddala ebyaliwo mu biseera eby'okulonda. Gyevuddeko minisita w'ensonga z'omunda Jeno Jeji Odong yatwala olukalala lw'abantu 177 mu paalamenti abaabuzibwawo gavumenti beegamba nti beerina. Wabula olukalala luno terukwatagana n'olwo olw'ekibiina kya National Unity Platform nga bo bagamba nti abantu 223 be balina kulikoda. President Yoweri Museveni kitegeezeddwa nti ayongedde ekisanja eri gavana wa banka enkulu ya Uganda Professor Emmanuel Tumusiime Mutebire. Mutebire abadde gavana wa banka eno okuviira ddala mu mwaka 2021. Enkya ku ssaawa 6 Professor Emmanuel Mutebire wa kugasimbagana akakiiko ka paalamenti akakunta mu bakulu President babawadde obukulu. Akakiiko kano ke kamu olunaku olw'enkya ku Lwokutaano kakuba tooki mu ssaabaduumizi wa poliisi ya Uganda Martin Okoti Ochola bwe bayongedde ekisanja ekirala. President Museveni gwe yayongedde ekisanja ekirala. Martin Okoti Ochola okumusunsulamu kujjidde mu kiseera ng'ekifaananyi kya poliisi n'ebitongole ebirala bikuuma ddembe kifaafaganya nnyo ng'entungo eyiika olw'ebintu ebizze bibaawo gamba nga okubuzaawo bannayuganda okusingira ddala okuviira ddala mu biseera eby'okulonda abamu nga oluwambibwa babulwako amayitire gaabwe abalala balabika babunye ebisago. Kaliisoliiso wa gavumenti yakyomedde nnyo abakulembeze abakyasaagisa ensonga ey'okwanja ebyobugagga byabwe ate ng'abasinga obungi bakikola mu kasoobo ne balinda ng'obudde buweddeyo. Etteeka erifuga abakulembeze Leadership Code Act ery'omwaka 2022 likakata ku buli mukulembeze okwanjula ebyobugagga bwe eri kaliisoliiso era balina okukikolera mu mwezi ogwokusatu. Wabula alipoota ya kaliisoliiso wa gavumenti envannyuma eraze nti okuva mu mwezi guno gwatandika ku bakulembeze emitwalo 3 abalina okumwanjulira obugagga 1567 be bokka abaakabyanjula ng'ate ensala esalaggwako ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi guno. Kaliisoliiso era ajjukiza abakulembeze abagenda okuwummula obukulembeze banje obugagga bwabwe ng'etteeka bwe liragira. Etteeka ligamba nti abakulembeze abawummula okuli abaagwa mu kalulu n'ababasalawo okuwummula baweebwa emyezi 6 okwanjuliramu obugagga bwabwe okuva lwe bavudde mu bukulembeze. Amyuka kaliisoliiso wa gavumenti Fawzat Mariam Wangadya bw'abadde asisinkanye sipiika wa paalamenti Rebecca Litwala Kadaga nga naye gwe mukisa gwakozesezza okwanja obugagga bwe akikaatiriza nti kino kye kiseera abagenda okuwummula obukulembeze okweteekera okwanja obugagga bwabwe n'asaba sipiika ajjukize ababaka ba paalamenti ku buvunaanyizibwa obwo. A leader needs to fill the exit declaration. There are various purposes for this. One is to comply with the Leadership Code Act. Failure by a leader to comply with this law is a breach which attracts prosecution by the IGG before the Leadership Code Tribunal. Please note that the IG Online Declaration System database will continue to recognize a leader as still being in a leadership position and will continue to send reminder messages to the leader to submit a declaration. Right, Honorable Speaker, this will be such a nuisance to the leader. Hence the need to fill the exit declaration form. Ebyo nga bikyali awo amyuka kaliisoliiso wa gavumenti George Bamugemerera olwaleero mu butongole awummudde emirimu gye egy'omumyuka wa kaliisoliiso wa gavumenti oluvannyuma lw'okuweereza ebisanja 2. Bamugemerera yeegasse kwa Irene Mulyagonje yali mukama we naye yawummula gye buvuddeko. Kyokka okuva lwe yawummula omukulembeze gw'enga tajjuzanga kifo ekyo era abamyuka babiri be babadde baddukanya emirimu ebbanga lyonna. Ofiisi ya kaliisoliiso wa gavumenti eno esigaddemu Mariam Fawzat Wangadya yekka ng'omusigire wa kaliisoliiso wa gavumenti newankubadde amateeka galagira nti kaliisoliiso alina okubeera n'abamyuka 2. Eyakwatira ekibiina kya National Unity Platform bendera ku kifo ky'omubaka omukyalo akiikirira disitulikiti y'Egomba Betty Sentamu addukidde mu kkooti enkulu empigi nga alumiriza akakiiko k'ebyokulonda okwekubaana ne munnakibiina kya NRM Sylvia Nayebale ne bamubakawo obuwanguzi bwe. Betty Sentamu mwannyina w'omukulembeze w'ekibiina kya New Robert Sentamu Kyagulanyi ng'ayita mu bannamateeka be aba Emporium Advocates mu bujulizi bw'atwalidde kkooti agambye nti okulonda kuno kwalimu emivuyo egitagambika omwali okubba akalulu emisana ttuku okugulirira abalonzi obutagoberera amateeka gafuga okulonda n'ebirala ebiringa ebyo. Bintu bingi ebyabeerawo bakuba abaana
ba agency bange ne babagoba ku polling stations waliwo bribery n'aba electoral commission bennyini batuwa obujulizi nti ebintu tebyatambula bulungi nabo bennyini baakubwa singa bakizuula nti bayimiridde ku mazima naki n'obwenkanya abantu bangi abalonda ng'ate baali baafa abalala bava mu bifo byabwe ne basenguka mu bifo eby'enjawulo naye ebbeera balabikira ku register nti balonda era n'obululu obwavayo nga bungi nnyo okusingira ddala obwo obuli mu register. Ono ayagala kkooti esazeemu obuwanguzi bwa Nayebale erangirire mu ye ng'ekyo bwe kiba kiganye waakiri kkooti eragire okulonda kuddibwemu envuunula bibya. Mu kalulu kano Nayebale yawangula n'obululu 3253 ate owa NUP Betty Sentamu n'afuna obululu 22,657. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kiragidde Mbarara City eguchangira mu liigi y'abinywera Uganda Premier League okuzannya omupiira gwayo oguddako mu liigi nga mu kisaawe temuli bawagizi. Kivudde ku kilabu eyo okumenya amateeka ga COVID-19 agafuga abawagizi nga Mbarara City yayingiza abawagizi mu kisaawe bwe baali bazannya ne Vipers ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi guno e Mbarara. FUFA yagira kilabu zonna okusooka okufuna olukusa mu buwandiike okuva eri FUFA nga tebannayingiza bantu mu bisaawe Mbarara City kyetaakola. FUFA eregaseeko nti abawagizi abangi abayingira mu kisaawe ekyo abasinga baali tebambadde na masiki era kaakano Mbarara City eragiddwa obutayingiza muwagizi yenna mu kisaawe bwe banaabatunka ne Bright Stars ku lw'omukaaga 13 ekaceeka. Omupiira oguvuddeko embeteza Mbarara City yaguwangula ggoolo emu ku bwereere yakuba Vipers. Ebyo nga biri biti empaka za UEFA Europa League e Bulaaya zizzeemu ekiro kino n'emipiira egy'oluzannya olusooka ku mutendera gwa ttiimu 16 nga mu kiseera kino Manchester United ey'Ebungereza batuuka ne AC Milan ya Italy, Dynamo Kiev ezanya ne Villarreal, Ajax ne Young Boys n'emirala bwe gityo. Ate nga ku ssaawa 5 Olympiacos eya Buyonaani yakutuuka ne Arsenal the Gunners eya Bungereza, Tottenham Hotspurs eya Bungereza, Babulonde ne Dynamo Zagreb eya Croatia n'emipiira emirala. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Eddagala erigema ekirwadde kya COVID-19 erya AstraZeneca lireeseewo ensasagge mu Bulaaya era wulira bino amawanga agawerako gayimirizza okugema abantu bamale okulyekenneenya n'okulaba nnabe gwe lireese. Okusinziira ku radio ya Bungereza BBC, gavumenti ya Denmark esazeewo okugira ng'eyimiriza okugema okw'ekikungo oluvannyuma lw'okwekengera nti abantu abamu be baakubye eddagala eryo omusaayi gwabwe gwetukuse so ng'era waliwo n'omuntu eyafudde nga wayise ennaku nga 10 oluvannyuma lw'okugemebwa. Ab'obuyinza mu Denmark bagambye nti kinakakasibwa nti obuzibu abantu bwe baafunye ddala bwavudde ku ddagala eryo wabula ekisingako kabayimirizeemu ku kaweefube oyo okumala wiiki nga 2 abakugu baabwe bamale okwetegereza ekituufu ekivuddeko embeteza. Denmark egenza okuyimiriza eddagala lya AstraZeneca nga ne Austria yakoze ekintu kyekimu ng'eyo nno kigambibwa nti waliwo omuntu gwe baagemye ate mu nnaku ntono ekirwadde ne kimusena n'afa. Ab'e Norway bwe bawulidde ekigudde Denmark nabo awatali kulonzalonza bayimirizza okugema so nga n'amawanga amalala e Bulaaya gakoze ekintu kyekimu nga mwe muli Estonia, Lithuania, Luxembourg ne Latvia bonna eddagala balyekengedde era balagidde bakakensa baabwe basooke bakakase obuzibu abantu bwe bafunye bwavudde ku ddyo. Minisita wa Denmark w'ebyobulamu Magnus Heunicke agambye nti okuyimirizaamu okugema kikoleddwa lwa kusooka kwetegereza naye tekitegeeza nti eddagala bbi kubanga abantu abafunyemu enkenyera baalubatu nnyo kwaba baakagemebwa. Amawanga gano okuyimirizaamu okugema ekirwadde ki COVID-19 konde ddene erikubiddwa eri amawanga ga Bulaaya agatandikawo kaweefube wawamu w'okulaba nga bagema abantu baabwe bonna basobole okwetaasa ekirwadde kino nnamuzisa. Kitegerekese nti ku bantu bonna abakagemebwa 22 be bafunyemu enkenyera ku ddagala eryo.